Alipoota eno ekwasiddwa Ssaabaminisita w'eggwanga Dr. Ruhakana Rugunda yakolebwa oluvannyuma lw'akeddimu mu Yunivasite Makerere mu mwaka gwa 2011 abasomesa bwe baali baagala okwongezebwa omusaala. Oluvannyuma lw'obweddimu obwali bufuuse baana baliwo okusingira ddala ku ssettendekero wa Makerere, gavumenti yasemba wateekebwewo akakiiko okunoonyereza ku butya obweddimu bwe buyinza okunogerwa eddagala mu zi yunivasite. Akakiiko kano oluvannyuma lw'okunoonyereza kwako nga kakozesa Makerere ng'ekyokulabirako wabula nga kagenda ne mu zi yunivasite okwetooloola Ssemazinga wa Afirika. Bino bye bimu ku bye bajjayo. N'abakulira ebitongole mu yunivasite engeri gye balondebwamu nayo yalisaanye bagikyuse nti kati bagoberera nnyo okuba nti omuntu okubeera akulira ekitongole mu yunivasite alina kulondebwa okuyita mu kalulu. Kati mu kunoonyereza kw'akakiiko bakizuula nti ekintu ekyo kirina obuzibu bundi esente ziva mu gavumenti ng'ozigerageranyiza ku kye bayita GDP. Buli obutundutundu mu luzungu bwaligambye nti 0.1 ekisimali bwe nakikyusa mu Luganda mangu naye nga kyekyo nti kiri 0.1% ku GDP. Naye ate bw'otunuulira amawanga amalala agaliraanye Uganda, contribution y'amawanga ago ku sente okuwaayo mu yunivasite nga ziri waggulu okusinga Uganda. Julius Kikoma ng'ono yali memba w'akakiiko kano agasseeko nti beekenneenya nti enkyukakyuka bw'eba tekoleddwa okugeza mu nnonda y'abakulembeze ku zi yunivasite za gavumenti, ensasula y'abakozi, zi yunivasite tewali we zisobola kukyusa mutindo na kwerinda bweddiimo. Banoonyereza ku misaala ne balaba nga engeri emisaala gya yunivasite ya Makerere bwe giri bw'ogigeraageranya ne yunivasite endala wano mu region bagenda okusanga nga yunivasite eri wansi nnyo. Ono agasseeko nga bwe baasanga nti amasomo mangi agasomesebwa ku zi yunivasite tegalina mugaso, n'olwekyo ng'okusobola okufuna abayigiriza abatabundabunda ku mbalaza nga banoonya emirimu, ensomesa y'abayizi erina okukyusibwa. Oti muno mulimu ebintu ebigendera ddala ku kye bayita curriculum, nga bagamba nti walina okubeerawo enkyukakyuka mu curriculum eziri ku yunivasite. Walina okubeerawo enkyukakyuka mu bisomesebwa ku zi yunivasite essaawa zino. Ate ye Ssaabaminisita w'eggwanga Dr. Ruhakana Rugunda bw'abadde akwasibwa alipoota eno ategeezezza nga gavumenti bw'eri enneeteefuteefu okussa mu nkola ebyo ebisembeddwa akakiiko kano mu alipoota, wabula n'awanjagira zi yunivasite okusimba essira ku kwanukula okusoomooza okuli mu ggwanga ensangi zino. Demands of Uganda are jobs for the young people who have been trained by many of the universities. How is not just Makerere, but how are we as universities effectively responding to the challenge of today to ensure that Uganda's young people who are well trained indeed have jobs? Ono agasseeko nga kaakano zi yunivasite bwe zirina okwongera kaweefube mu kunoonyereza wamu n'okuvaayo n'enkuba empya okusobola okuwonya abayigirize b'eggwanga nawonkeerawo bwa kireereesi. So really my main point today is that the country and the government is looking at institutions of higher learning, the universities, young and old, to be centers of innovation and also of bringing about solutions that will help the acceleration of transformation of Uganda from a backward state to a prosperous state. Akakiiko ka Professor Maswa kaaliko abantu abaludde nga beekenneenya wamu n'okumanya ssettendekero wa Makerere okulaba butya gavumenti bw'esobola okumalawo obwegugungo mu matendekero gaayo nga baakozesa Makerere ng'ekyokulabirako. Kaakati nno bano nga bakulembeddwamu Professor Francis Omaswa ng'ono ye ssenkulu w'ettendekero lya Busitema balaze nga zi yunivasite bwe zeetaaga okukyusibwa kumpi mu buli kimu okutandikira mu nsoma, enzirukanya yaazo n'ebirala bingi. Andrew Kagwa, WBS TV, Kampala.